Abayimbi abato bayinza okulema okukola ebintu bino lwansonga emitwe minene batandikidde mu giya yakuyisaamu abayimbi abakulu amaaso. N'otunuulira omuntu nga ddala ddala yakajja mu industry, naye ng'envuma gyavuma abayimbi basanzeewo, ye alaba wakabi, tamanyi nakumanya experience y'okufuna ka hit kamu, bubiri, busatu. Tugirabyeko, abantu bazze bagenzi ne Babalekawo. batusangawo ne batulekawo. So ndowooza attitude yaabwe erina okukyukirawo, because bino ebintu bya music byakaseera. Time etuuka nobanga music takyakuyamba. Kakati wabanga time ejjatuuka nga music takyakuyamba, olina okuba nga wakola emikwano ejakuyamba okutegeera how you can survive, how you can build other people ne batakukyawa. Kubanga kati owulira entalo ezisinga okubeerawo mu bayimbi, oyo tagaba sente, takyalowooza yeyekka, ate naye bw'atandika abeera n'ebizibu bye. So mu ngeri eyo, singa abavubuka abo tebatuyisamu maaso, ajja nakubuuza, "Owaye gwe omusonga okuzimba otya? Gwe jona okuzimba otya? Gundi okuzimba otya? Otandise otya?" Kubanga bwe tubadde nga tukutuka n'ensi eno, tukutuse nayo nga tugikutukira, bo basobole okujja okukola kyokufunamu. Naye ate bw'otandika okufunamu, nojja ng'ojolonga, ovuma, omanyiira. Okusooka gwovuma tomwenkana, tojja mwenkana, mumanyiira, tosobola mutuukako. Bwenkuba engalo weekanga n'ogwa ku ttaka, bwentuuka wooli bakuzza emabega, naye nga ojja ovuma. Kati kitegeeza gwe tokyasobola kuyambibwa, teweetaaga ki buyambi. Naye wayitawo emyaka 5, tubanoonyeza mu kibuga nga tetukola ki? Tebaliwo. Tetubalaba. Nobanoonya ku TV nga tukola ki? Tubalaba. Ate omutima negukuma nogaa, "Kale singa nayamba." Singa nayogerako naye. So eyo warning enkulu nnyo, ate nti bagambanga bebekulu. Era nammwe abayimbi abakuzeeko abanene, mulekeraawo okubowinga down ebyo byemwesiriwaza bwera bwe abaana abato bakabi. Mr Bobi Wine yavaayo n'agamba nti no, yo big three talk is cheap talk, tuba tunafuya abalala. Era direction eyo gyokitwalamu, don't you think ye nga ye yapondoka musically? Anti kyekyo kyennyini kyenjogerako, nti omuntu waba apondoose anoonya byeyeekwasaako bwera era big three, era ebyo tebikyaliwo, tebikyaliwo. Waliwo ayo asobola finances zetulina okusobola okubeatinga enamba ezo ez'abayimbi abali ku top. Olina okucombininga ebintu bingi. Ekisooka music, bwova ku music odde ku family, bwova ku family odde ku sente, bwova ku sente odde ku property, bwova odde ku social capital, baani b'omanyi, kiki kyosobola okukola. Okay? Naye omuyimbi watudde tasobola nakwejja mu kkomera oba mu poliisi, akubira abantu bataano okumukolera bond. Bond. Okay, akati oyo yajjawo top three. Naye Kamili yagamba tuddemu tukole Anti withdraw era ya music, akugamba naye tuddemu tubalage. Anti kyakugamba, akugamba nti bwe muba mukyagizalawo, katuddemu ate tutandike nammwe. Twebale nammwe. Twebale. Ate Kamiliyoni kamutaseemu kaawo oba kamuwabulemu, ekyo kibeera unfair, kuba toyinza kuddira jjinja lya kiro 100 n'oliteeka ku minzaani n'ejjinja lya kiro ki Emu. emu. Kuba kati fe wetutandika race naawe, ffe tulina sente zikola vidiyo, ffe tulina zi studio, ffe bananyini ma radio, ffe bananyini ba DJ. Ba DJ nze nkuba engalo bwe nti mulundi gumu Ne batuula. nenkwata mu bank account yange.